Abagoba ba taxi mu district ye Kyotira nabo bongeza ebisale by'entambula okusobola okukwanaganya ebbeeyi y'amafuta eyeekanamye nnyo ensangi zino. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi bino yabirina. Lwebuga Hamidu nga mugoba wa taxi akolera ku luguudo oluva e Mutukula okudde Masaka agambye eno bawaliziddwa okwongeza ku bisale oluvannyuma lw'okukizuula nti amafuta gabadde gabayingira nnyo nga n'ebisale bisinga babadde bakolya bakama baabwe. Ku luguudo oluva Masaka okudde Mutukula adde batwalyawo omutwa gumu 12 kati batwalira emitwalo 2 era nga kino agambye si mafuta gokka wabula n'oluguudo olubi nnyo nga lukubye ku by'emmotoka zaabwe ng'era kumpi lunaku basi ba mugaraji nga bakanika. Tulina obuzibu bw'amafuta. Fanywa nge mitwaro 10 okuvange masiko gene Mutukula tunywa 15 16 twayongeza amoro obuzibu bwa mafuta katokuva masako gene Mutukula tutwale mitwale 2 sanje kakuto gumuka 7 gumuka 8 gumukitundu as price esange ye nsamba muri shidi nga naye mugwa wa taxi nga avuga okuva masako kutuka ekyotera naye agamenti bongezeza mu kunsimbi olwembeera ebyenfuna yonge doktama ennyo mu ggwanga bati bakyakola nga kibetaagisa nnyo okwongezaako ku nsimbi zino kyokera n'agamba nti kyangu nnyo okuva e Masaka ogende e Kampala okusinga okuva e Masaka ogende Mutukula olw'oluguudo olubi ennyo olubalemesezza okukola emirimu. Okusinziira ku mbeera eriwo y'amafuta twayongeza ssente okusinziira ku Uganda yonna buli omu yayongeza ssente kaakati ffe tulina eŋŋendo okuva mu tawuni ogende e Bukunda twayongeza mu siringi 10 tubawade wagendere 13 twayongeza 10 okuva e Masaka ogende kalisi zo 15 okuva e Masaka ogende kyotera singi kakaga okutwala awamu ebyentambula mu district ene ekyo tabyongeredde ddala okukaluba ng'era n'abantu kati abatambula ba muswaba nnyo nga basinga obungi batya ebisale ebyentambula ebyekanamye. Kwa CBS FM Radio Bujajja nze Sose Kimpirwazi ekyotera. Abakulembezi bavubuka nga bali wamu n'ebitongole ebyenjawulo basimbye emiti 13 esentema ku mbuga y'essaza Busiro ne ku mbuga z'eggombolola. Omwami wa Kabaka w'essaza lino Ssebwana Charles Berukisiriiza akuutidde abavubuka buli omu okufaayo ey'obulamu obwo mu maaso nga basoosowaza obutonde bw'ensi. Ssaabawandiisi w'olukiiko lw'abavubuka mu Buganda Kijjambu William nga naye yeetabye mu bulungi bwa nsono yakuutidde abavubuka obutasuulirira butonde bw'ensi. Ssaabasajja Kabaka yatulagira tuzzeewo obutonde bw'ensi ng'abavubuka guno omulembe gwaffe yagutukwasa bwe tuteevaayo ne twenyigira mu butereevu mu kusimba emiti. Baana b'abaana baffe abatusaba balibeerawo myaka egijja bajja kutubuuza biki bye mwakola. N'olwaleero ng'essaza Busiro lisoomoozezza ndowooza amasaza amalala gonna kubanga mwaka gwonna lye lisoose okusimba emiti. Amasaza amalala gabadde gakola bulungi bwansi mu nkola ey'okusaawa ey'okugogola emyala n'enzizi ne tekabadde tekanaba kuvaayo kabonero nga kasimba emiti naddala ku mbuga ey'essaza ekiraga nti n'ebyafaayo mu myaka egijja bijja kugamba nti abavubuka ab'omwaka ogwo ku mulembe omutebi basimba ekibira. Kijjambu era asabye abakulembezi bavubuka mu masaza amalala gonna batwale ekyokulabirako ekikoleddwa mu ssaza Busiro. Ye ssentebe w'abavubuka mu ssaza lino Bitokote Joseph Ssemugera yeebazizza abavubuka na buli muntu atadde ettoffaali mu kaweefube w'okuzzaawo obutonde kubanga amasomo gi bw'atyo bw'alagira. Nyo katala buvunanzibwa bwaffe ng'abavubuka Ssaabasajja be yakwasa omulembe guno so tuli wantusimba emiti kubanga tugenda ntuli ebibala tetumanyina yabisimba nika tugenda kuba mu bukadde bwaffe anaffe tugamba nti ekyo ekibira ky'olaba essentema tukirinamu omukono mbuga z'amagombolola nga mulinawo kye mwenyumiririzaamu kye muliragana abaana baffe so ku myaka gyaffe nga tukyali bavubuka emiti gikule naffe gikaddiwe naffe Omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale alabudde bannakalungu ku kabaate ke boolekedde singa tebeddako okukusaanyawo obutonde. Muzaffar Nsubuga bino yabirina. Bishop Henry Katumba Tamale okwogera bino abadde mu kugula w'ekkanisa ya All Saints Kalungu Church of Uganda mu busumba bw'e Kalungu era wano ataddeko abaana 24 n'emikono n'agamba nti obutonde bw'ensi buti obuddwa nnyo mu kitundu kino eky'e Kalungu. Ebibira bisaanyiziddwawo abatuuze bangi abalima mu ntobazi n'agamba nti singa kino tekikomezebwa embeera eri mu South Africa eyolekedde okutuuka wano era Bishop Katumba Tamale asabye abakulembeze Kalungu okukomya entalo z'ebyobufuzi batekewo obumu mu
buweleza bwabwe era mu ngeri y'emu ategeezezza nti kanisa eno ezimbiddwa tebagizimbye kweraga wabula ezimbiddwa abakulisitaayo mu kitundu kino beenenye era mu ngeri y'emu Bishop Ono Katumba Tamale abuuliridde abaana abayingiziddwa mu kanisa okwagala ennyo Yesu ne yekkokkola emyaka ebiri egya COVID n'agamba nti gino abaana bangi bagyononekeddemu nga n'abandi batuusiddwako ogw'obuliisa maanyi bakadde baabwe. Omuwandiisi w'obulabirizi buno obwa West Buganda Reverend Moses Kayimba asinzidde wano ne yennyamira olw'ebbeeyi y'ebintu naddala amafuta, sabbuuni, sukaali n'ebirala eyeekanamye mu ggwanga n'asaba gavumenti okukolawo ekyamangu ku mbeera eno ate y'omusumba ow'obusumba buno obwekalungu Reverend Muyanja Julius ategeezezza nti kati ekizibu ekimubobbya omutwe ky'ekyobutaba na mizindaalo gye boogererako mu kkanisa eno. Bw'atyo Muyanja Julius n'asaba abakulisitaayo bakwa atireko obusumba buno ku kizibu kino ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubuga muzafaru ekalungu mu buddu mu byemizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emmotoka z'empaka mu Uganda ekya FMU kigaddewo enteekateeka y'okuwandiika abavuzi b'emmotoka z'empaka abanaavuganya mu mpaka za Pal of Africa Rally Championship ezigenda okubeera wano mu Uganda okuvanga mukaaga okutuuka ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja ogwokutaano. Empaka zino zigenda kuvugibwa mu bitundu eby'erugazi ne Jinja era enteekateeka y'okuwandiika abavuzi b'emmotoka z'empaka egenze okomekerezebwa nga abavuzi basukka 40 be beewandiisizza. Bannayuganda be basinzeewo obungi mu mpaka zino nga beewandiisizza mu beewandiisizza kuliko Kefa Walubi, Hassan Alwi, Omar Mayanja, Duncan Miruchi Kankane, John Barros, Samuel Boyete, Ibrahim Rubega, Jas Mangat, Oscar Ntambi, Yasin Nasa n'abalala. Wabula empaka zino zigenda kwetabwamu abavuzi b'emmotoka z'empaka abalala okuva mu nsi ya Tanzania, mu Kenya, Rwanda, Zambia ne Burundi era nga bonna bagenda kulwanira enkola ya Africa Rally Championship. Mu mbeera y'emu empaka zino zigenda kubeera za mwetooloolo ogwokusatu ku kalenda ya National Rally Championship ng'ezasooka ebbiri okuli ezambalala Rally Championship ne Jinja Rally Championship ezambararare ne Jinjarare za wangulwa Ponsiano lwakataka mafumafu. Ebweru w'eggwanga Bufalansa leero esalawo eggoye bannansi bakeera kusimba nyiriri ku lunaku olusembayo okulonda pulezidenti w'eggwanga eryo okwongera pulezidenti Emmanuel Macron ekisanja ekyokubiri oba okumugoba. Mu kalulu kano pulezidenti Emmanuel Macron attunka n'omukyala enjasabiggu Marine Le Pen wabula ng'ebibala ebifa biraga nti Le Pen yandibanga asoroobyeko katono ku Macron. Kinajjukirwa nti ne mu kulonda okw'omwaka 2017 omukyala ono Marine Le Pen yattunka ne pulezidenti Emmanuel Macron wabula Macron n'awangula. Bannansi ba Bufalansa batandise okutuuka mu nyiriri abalala bazisuzeemu nga beeteekerateekera okulonda okw'olunaku olwaleero naye ng'okulonda kwali kwatandika ddanga ennaku z'omwezi 10 eri abantu abatalina busobozi kulonda ku lunaku luno omuli n'abali mu nsi ez'ebweru. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi nsubuga.